Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nsanyi sokula bali kubukede TV. Program omudala nga lero tuze eno lugazi. Gwagoberera Bukedde TV buli lwa mukaaga zigenda okuwera saa 7 n'ekitundu. Zigenda okuwera ate 9 n'ekitundu tuba tuvuddeko. Ngobera nange Nuruddin Ntege. Program eno y'abantu ba bulijjo yejjayo ekifaananyi kyaffe kiri Bukedde TV, TV y'omuntu wa bulijjo. TV y'omuntu wa bulijjo kiba kitegeeza ye yennyini ye yeekolera emirimo gye. Nitusobola okubanga tutambula naye tetuteebereza, tetuli ba per capita income, tetuli ba GDP, tetuli ba OTT. Wabula bye twogerako biba bya muntu oyo byategeerera ddala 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 mu lulimi lwe n'ebizibu bye nga yasobola byetegeerera tebiri mu mathematics gye bayita Bukedde TV ey'omuntu wa bulijjo. Nkugambye tuzze lugazi era tuzze tutambula ebbanga ab'eryantonde mwatulaba ab'ekyazanga abe mubende tutwo na bweru tugenze ruwero kati tuli ruddawa lugazi tugenda kutunulira lugazi gwena atamanyi lugazi lugaze kwata Jinja Road si Jinja Road w'omukibuga okwata emukono ddala n'otuukayo n'oyitamu ng'ogenda mu mabira maaso eyo we wali ekitundu ekibayita lugazi gye tuli lugazi yafuuka municipality oba ebibuga ebisumbuse ku binnaabyo ne bifuuka municipality. Emyaka kati bagenze mu giwerako oluvannyuma ate baali baafuna district. District nga yafubutuka ate mu Mukono ne bafuuka Buikwe district. Kati mu Buikwe ate mwe muli Lugazi municipality. Abakulu bano batambudde tubawulidde nnyo mu nsonga z'eddwaliro, eddwaliro abasawo, tewali ddagala y'ekivundu, bantu bafa bingi. Bwebimala okuba bwe bityo ali n'ebizibu ebirala ne bijjanga byetuuma. Eddwaliro ne libaako ebiteereddemu, kati ate ne bagamba oluguudo abantu basusse okufa, obubbi bw'ente bususse, obubbi bw'ebisolo byonna okutwalira awamu. Ate ffe abavubi abagenda eri munda naffe ate ebintu tebitutambulira bulungi. N'ensonga eziringa ezo ko Bukedde TV nti eno TV ya muntu wa bulijjo. Katujje mu kitundu mwennyini tuwulire obuzibu buli luddawa, ani avunaanyizibwa era ki ekirina okukolebwa. Tuli Lugazi olwaleero era gwali mu Buikwe, gwali mu Bugazi, totemya. Laba bulabi Bukedde TV ne bwe kikwatako tulabe nga tusobola okugonjoola obuzibu bwonna obuliwo. Sebo mukama wange, nsanyusa okulaba ku Bukedde TV. Nange okusanga sebo. Buuza ku Bannayuganda obabuulire gwani era okola ki. Abampuliza mwenna era abalabi ba Bukedde TV wamu ne Bukedde Farm nebaza Bukedde TV ne management yayo yonna okutulowooza konti naffe Lugazi basobodde naffe Lugazi gye tuli era nti tulina ebizibu byaffe byetaaga okumanyisibwa eggwanga lino. Amannya nze Mugoya Steven, kansala akiika ku Lugazi municipality ate mufu bwe bumu nga nze ssentebe wa Democratic Party Lugazi Central Division. Ndi musanyufu nnyo bya nsusso nti ngenda kutuusa eddoboozi lyange eri eggwanga lino sobole okumanya ebizibu ebiri mu Lugazi na lwaki Lugazi egaanye okweyongerako okwongera okusenvulako nayo ebyanga erabibwako ku mapu ya Uganda akabeka singe ku mapu y'ensi yonna nti Lugazi nayo gy'eri. Okay. Saidi eno nyina atera kansala omulala nsababuze ku Bannayuganda sebo. Neyanziza nnyo Nuruddin. Tweyanziza nnyo era tusiimira ddala bye mukola. Amannya n'eddoboozi nze Mutazindwa Abdul, kansala akiikirira ekitundu kino kye tulimu ekiyitibwa Lugazi Central Electoral Area ku Lugazi Central Division. Ekiddako kya kubagamba nti nze sipiika wa division eno eya Lugazi Central. Neyanziza nnyo neyanziza Shei. Mbeera omukulu akuliraanyaawo naye abuze ku Bannayuganda. Sebo nsanyusa okulaba. Nange sebo. Buuza ku Bannayuganda. Amannya gange nze Honorable Tomusange Biru, nga nze akiikirira kino ekibuga ku disitulikiti y'e Buikwe. Ate nga we natuuka eyo ne mpeebwa ovunaanyizibwa nga nze minisita y'ebyenjigiriza n'emizannyo mu disitulikiti y'e Buikwe sebo.
Chino chitundu chicho chikirira? Lugazi Central Division, ku district ya Buyukwe. Okay, nsanyi yes, sokulaba. Naisebo. Iraka ntandike nawe, erinja yes, kudda yodda. Mm. Muna Uganda yagala kumanya lugazi ono. Mubulungi bwa lugazi, lugazi yaliwa. Era yatya. Lugazi che kitundu ekisangibwa masekati ga Uganda. Nayenga ekitundu kya fechino kiriranaganye wamu kusaidi eno tuinayo Kawolo ate saidi yetu inayo na Jembe. Nga kino kye kibuga oba ye ntabiro gyogamba nti ye center ya Lugazi Municipality okutwaliza wamu kubanga wano wetu sibuka okusobola sasanira ebitundu ebiranyewo nga abantu baffe abasinga emirimu gyabwe ba abasinga bakola ewa meta abalala basubuzi awe watu inaona na abalimi abagenda misoso ejenja ule jetolo dewo nga abantu baffe banna Lugazi bantu bakozi we wawo mtawana goti cha ino mnene nga tuina ebikajjo bingi nnyo. Lugazi yalibadde singako wano. Senga tetuwa ina bikajjo bingi. Tuwari ya gado Lugazi woku singako wano. Na ebikajjo kubaba bitu zinzeko. Awo tuwasangi watu wazaliwa nga tuli mchizinga eche ebikajjo. So kati mamoli wano wakati. Tuli wakati. Mweto lodwa bikajjo. Mweto lodwa bikajjo kuvuliruyi neruyi. Mochitua langa chirunji, mochitua langa chibi. We wawo wali gambi enti, chalibada chirunji oba chibi. Na ye, tosobola kwevuma mame ya kuzala. Kubanga mame ya kuzalire, abirachi, mama. Kati, na Lugazi yagena netu zala, mwombira bwetyo. Bajajafe, okugenda okwe tunurukiza. Nga yona yona, waliwe vikajo. We wawo, ngaba kule embeze. Tugeza kukula enteka teka. Nga tutesa wamu na mkulu meta. Tulabe, ngebitundu ebimu lizi wazibazi weddeko. Ezo lizi zibuwa abantu babulijjo. Abantu babulijjo basobole okubanga. Abantu babulijjo basobole okwediza ebifo ebyo. Wabirewe enkulakula. Na kubanga enkulakula nchifo chino. Eli limited. Olwe taka, olwe bulade taka. Mchitundu chafe. Okay, nja kudira. Mpera microphone, mukadde wangono, mulaba wano, alabi kila dalanga mutuze wa mchitundu, aja kubabi abinti angaza bulungi nyo. Sebo nsanyi sokulaba kubukede TV. Sebo mukadde wange nange nsanyi sokulaba. Inamu kachiega katono tono. Oja kuona. Bukede TV, bukede fama, embu utikizi. Bulijjo sebo nkulaba bulabi kubukedde. Esebo. Nkuulira buulizi, programu zo, muziki ku luguudo, wuuyo, fayiro mu kkooti. Naye olwaleero nkwota buliro. Amanya n'eddoboozi. Kizza George William jjajja w'abaana. Ntudde mu ggombolola Kawolo kati division. Omuluka butinindi. Ebitusoomooza binene. Ofuuka otya jjajja w'abaana? Ndi musajja mu Lubaale. Omulubaale yatya? Ye musajja omuvumuzi omusamize atakiriza bantu kutambula butambuzi kubonabona n'ebirwadde rwadde ebyekyejjira ebyeddogo emizimu emibi. Okay. Ntwala ku bizibu bya Lugazi. Bizibu bya Lugazi tebyandibadde nnyo bizibu. Niye Lugazi abajibanga mu lubereberye. Twafuna omugagga investor nga ye meta. Naalima ekikajjo kye n'asiba liizi ze. Naye wadde waddeko kati ebitundu ebimu liizi bwe ziggwako taddawo. Kati awuwoola babalakisi lyali ttaka lye kuliko ekikajjo nga bayita bonna jjumba nga waliwo ne kampu ye. Kati olwaleero tulinawo balakisi eyali nti interview n'efuuka university kati waliwo balakisi. Waggulu wali ne tufunawo ekyuma ekya tembo yogera wote tulaba waggulu waliwo bove kitega ngo yolekedde Kampala olaba ekolere eryo eri emitayimbwa bodde era ku mukono ogwaddyo gwe nnyini ogwo tulinawo ekolero oba kampuni eyaluza nkoko eya Heram waggulu awo ne tubaawo ne factory eya Ntachi eyo ya gardeniti waggulu eri ne tuba ne Kasaku eyo nayo ya majani. Kati Lugazi twandibadde tusobola okukola. Naye obuzibu tulina obukulembeze obwa wansi n'obuli waggulu tebusakidde bannansi. Mu bitundu byabwe omusajja alima ekikajjo tamanyi bbeeyi yaakyo. Alimye ettooke tamanyi bbeeyi lyalyo. Ow'ennyaanya amakubo mabi.
bwatuuka mu katale ennyanya zifunze, enkuba bw'etonnya tajja kuvaayo. Amasomero wewadde kwa kati tufunye ebitongole ebize bituddukirira, naddala nga Kitega tufunye ebizimbe ebipya ebitwetoolodde nga bizimbibwa banno bannaffe aba road division, abo nabo batukwatiddeko. N'amasomero agannakyewa mu kitundu mwegali ag'obwannannyini, ensomesa, enjigiriza simbi. Okujjako na muta tubaddemu ebiro bino, ekitta abantu kye kibadde kisaasaanye. Tekiri Kitega, tekiri Kaworo, tekiri Buyukwe, wabula Uganda yonna. Niye tukakasa nti gavumenti etukwatiddeko, bannansi tuzuukuse, tuvuddeyo ne tukirwanyisa. Sebe ebyo byensobodde okunnyonnyolako mu bufunze. Obinyonyodde ne mbiwulira era ne nkuwa obudde, nga bw'ogambye oli jjajja w'abaana. Ebizibu ebyo oyogeddeko kati nga amakubo, ebyobutale, ky'oyagala ekiba kikolebwa. Kati olwaleero tubadde n'ebyobufuzi mu lugazi wano nga tebikkiriza kuzimba katale kaffe. Naye ndowooza twabiggyewo akatale kazimbwa. Ebyobufuzi bibadde bitya? Ebyobufuzi bye tubaddeko twalabako ku TV amawulire nga balala bagamba tetuva mu katale, abalala bagamba tukaveemu, abalala mufune we mututeeka. Onfuna bulungi? So enkulaakulana toyinza gikugira. Kati sawa zina katale ndaba kazimbwa. Amakubo namutta ali ku disitulikiti waggulu, simanyi kiki kiriyo. Guleda ziyitamu tebatuwa malamu. Olwaleero Buyukwe ekubo baalikoze okuva wano ku ddwaliro paka ku disitulikiti paka n'erigatta Kiyindi, naye sawa zino bw'oyitamu ng'oli wa Lukindo ofa bufi. Tetumanyi kazannyo ki kali awo. Oluguudo sitegedde ogambye baalukoze, mbadde manyi nga tugenda kukuba engalo. Ate ogamba taata wange kiki ekizibu ekiriyo? Ekizibu ekiriwo ba yinjiniya bafu kuba oluguudo olutannaba kumala myezi mukaaga nga luwo mugose, omudidi gw'ensimbi ogwagenze gwakoze ki? Guleda yalimye ne baluyiwamu amazzi ne banyiga ne bayiwa malamu. Kati sawa zino sikubo kikubo. Batufunire ba yinjiniya abalungi abategeera amakubo g'ettaka ogalima n'okugazimba. Ensonga yonjiwulidde. Oyinayo omukulembeze gw'ogamba specifically nti naye oyo tatukoledde oba batya? Abakulembeze bonna bakoze. Lwa nsonga eri emu. Olabye. Tugaba ekisanja kimu kimu. Olabye. Oyo okuggyako omusajja mafiyasi tumuwadde ebisanja bimeka? Bibiri. Naye n'antume yafuga kimu. Honalebo Kanyike yafuga bibiri ekya CA n'ekya Honalebo. Salibeka n'afuga kimu. Noma ni kimu. Kati tulina Mulindwa Sozi Isaac. Ali ku kimu. Simanyi. Gw'obadde obigaba gwe mbuulira. Isaac amuwadde bimeka? Ffe wano likodi ya Buyukwe. Serimba bwerimbi. Kaworo. Kaworo nga Lugazi munisipalite kati. Mugaba ki? Tetufunangako Honalebo atufuga bisanja bibiri. Okujjako omugenzi Kanyike eyagenda mu CA ne tumuzzayo nga Honalebo ate era tetwamuzzayo kisanja kyakubiri. So Isaac omugambo otya? Isaac amugamba ebigambo bino olwaleero nga kizajjajja w'abaana. Kola nnyo nnyo odde mu bantu okole saavisi z'abantu. Ebyo tobimugamba. Bakwongere ekisanja. Gambe kola nnyo ffe tugaba ekisanja kimu n'omulala atukolere. Honalebo, Honalebo Sozi. Ffe bana Buyukwe tugaba ekisanja kimu. Naye mpozi kye twebaza eddwaliro lyaffe erya Kaworo nina omulwadde mukyala wange. Yalwala kansa. Bambuwe. Abadde Mulago mu bakansa omusayi ne gumugwako nga teguliiyo. Ne bamugamba ddayo gye wava. Tutuuka e Lugazi abalwadde banfaako nnyo, ne bamusaka eccupa z'omusayi ssatu bwe zaggwayo ne tumuzzaayo. Era ali Mulago ali mu byuma badokita bassa amaanyi gaabwe n'obukugu bwabwe bamunzirize nga mulamu. Amiina. Era ekyo nkyebaliza Kaworo. Era kati Kaworo ne bw'otuuka ng'oliko kawundu konna, buli w'otuuka bw'okonkona abasawo bajjuvu batukolako. Amiina. Nja kuba nkomawo. Isaac amugambye otya? Isaac amugambye banalugazi tugaba ekisanja kimu kimu. Kola nnyo, kola nnyo. Mbeera mukadde wange akuliraanye. Mukadde wange
Sebo. Oli bulungi? Ndi bubi nnyo. Eh. Wembera getuli mokati. Amanyago. Nze wambede Richard. Ndi Pararigo. Foundation Human Rights, Zambia. Nsambia iliwa. Eri Kampala ewa mwa okumpi. Owa ni Nsambia mchibuke Kampala. Ya kululume, lulume road. Okay. Ya. Kakati, lwacho gamba oli bubi. Yo, ukubela nti ndi bubi, so si nzinze ka. Ni okutara mwa fina toli bubi. Embera yo ngila okuba obubi. Nada kangeni nti kubia health section. Nange sebo naliko medical laboratory technician e Mulago. Nene mvayo. Na hei unagizo okuchara kwa mudwali yoye kawolo. Naraba angaye yo mfu. Mwodi ya vana. Vuna ababira mwodi ya bali kizibu nyo. Jebagi ndo kwe yamba baba jako sente. E Mulago, ewa? Wani kawolo. Hospital. Yes, mwodi ya vana. Toizao. Toizo kweitao. Toi ojige na moyo okusonda okuteka yo. Oya oteka yo sente silingi 10. Bitano. Silingi 10 mukamwange njenjoge silingi 10. Na ife betwabire okutukola mu madwali. Buli kintu kyali kya werere. Kebere mere buli kintu kyonna. Na yeka tuse yo embera kyeva on incubate mbere yange. Mbi. Nkuulira kati tiwababuuza ku kintu ky'okusasuza abantu kabuyonjo nagezaako ne batandika okwenyolanyola abaende banbuzawo naye ngenda kola report ngenda kutwala RDC ne DISO ne LC5 babitegeere. Okay. Pozi nesonga ndala sebo bekutegeeza nti ndi wa Foundation Human Rights. Imanyi procedure ya yuma singa bwefanana wano tuna abafere abeita action human rights bebamo ebakoze kibine kya bakete succession human rights ekibine tekiti registered bagena mu byalo de bafere abantu bebaloya tebina county. Ya na nenga report na mazido gitu nze sibelanga mu bafere kal report yeyo ingitusiza ku police nakoze report ne sinakulaba nti baba kote ne police yiwana vera mu mbere yo abantu babafera batya beta baloya ne bagenda banyaga sente mu bantu bubakola ku misango ekibina bakiita batya action human rights. Atake kemo yes succession human rights bagenda ne bafera abantu oli aliso musango mu office lene bamujja ko sente ne bagenda oli awabidwa nene bamujja ko sente awo bunafu ne ubera awo kukankana ngo musango gufiri dao abantu basiganga babona. Okay. Nsonga endala kyagena omaso esongezi na situto ku police. Okay. Niyakola statement. Police yawa. Iya irugazi. Na hii poninga police officers. Inta abu weba na alimbiwa alimbiwa. Na abu omufera bamu ita Steven Migade. Nyinda kufuna ana police mumateka wegala girwa. Okay. Baga mbobadu mkolera. Zebali sibe rangayo. Obadu okola yo badu tokola yo. Naliyo na ini mvayo. Ile ni report na gibade ngiwele zanga kubakulu. Waliyo nongokola yoji. Fe abakula okusoka fa abato ndao kino action human rights. Uh-huh. Tuwali vantubana. Uh-huh. Oluvanyu mamigade Steven. Inga tuwa gali kibini tukitwale for registration. It passes in through many stages. Okutwala ku division bakona mu stamp nokutwala ku municipality bakona mu stamp nokutwala ku district NGO nabonye bakona mu stamp nokutwala ku DISO nina kona mu stamp oluvanyu manokutwala mu Ministry of Labor cheje akujayo rwabubi bacha tebakuwabo azisikoragana babbi
Mbele ya weyababi chevanze na givako. Bagamba mwina diru jemwa kutura. Mokugabana ogendo kebida mbasa yonga chunte chigata. Sebo omukamu wang echecho nacha avulimba. Hey. Oyo musajja yaita kubaloya na agende sit unu wiki ya maizo kufani ne milioni tano. Oyo omwami newe zigenda tomanyi weziraga. Novayo. Sikora gana babi. Katu wako zichicho. Nze nduwa foundation human rights. Ere jange genji wengi kola. Ingitwali ili. Fetuna baloya babu ili ili. Oh. Ya. Yeah. Kizibu chie chiri murugazi chidala. E kizibu ekiri murugazi. Eno. Transport ya policy. Nze iwe kumudenti. Naliko minister of health. Mm. Vampa nage Land Rover UM284 binali tambula naye twa mama bulletin tukiona twakifunanga Ministry of Works kebe namba futa motoka kase eyone se mpira ogutwala wa Ministry of Works naye kizibu kati kituna wano kiyenda apa ku police ao kebe rine mudwaliro amafuta ogenda ku petrol station. Wabaizu kumanti, na mafuta gengine bagatwa. Wabaizu kututu kuteka molita anga tano. Kwangi na ula kwe motika ya polisi. Esiwa nyobanyo wa dita tano. Kali dita tano za mafuta, zinabata ambuza wabatia okweto la insiona. Katigumanyo utia guatari wa polisi. Nize, nange wambiga inyenda ni mbuza abatunda mafuta. Hey. Moto keyo, inywa dita azimeka. Okay. Pozi ate chokubiri. Moto kasa government. Okufa. Obikizibu chona. Okitwara wa Ministry of Works. Hmm. Na ye inakunisika na. Moto kasa police. Zino mgala jizaki. Zomu yembe. Hmm. Kebele ambulance. Osika na. Mgala jizomu yembe. Na ye imisiri hivu. Nibaku sika na. Moto kaya government. Ogisinka na ngoire mugare kizo muyembe musango mwina baba goba jaji abana kakubulire mpazi muzeyi nkuwa bulamu buyukwe district nze omusajja akulira ebikwekweto byabasobe kinansi ndi operation omusajja omutendeke police empa mafuta gatabala buyukwe yonna bwerere ngende muyuwe ngende ekigaya ngende nsenya, ngende wakisi, ngende nyenga, ngende chitigoma, tetunywa lita tano irate gasikanga kumukubo. Gokuja kongo linabizibubio na polisi, na yecha mafuta, DPC alagiranti, region commander chizamu muwe motoka agende. Sigula cha misana, siba wa mafuta, siba wa kantukona. Weba lenyonja kudamu wendi. Gwa olimu sawe kinansi, kati okwata ganotia, ni government no kwa isa emotika. Olimu mchamu. Sebo, muzei njagala nkuwa ule. Bwengenda okutula kuntebe. Hey. Bwentula kuntebe neba nonda. Natende kebua. Nga ara disi ya senyonjo. Tuwali mkosi emu nemu ukama wange. Nemfuruma ngandiwa UPDF. Akuli laba sawe chinansi. Okuluwa njise chitabantu. Ndi connected ne polisi ne governmenti. Era patro wenji agalira bajimpa buwinga waliwe kizibwe kigudde ku muntu wa bulijjo omuntu abadde saddakibwa nga bakwatibwa baba temula nga mukuyita okusaddaka nenze mbuyita butujju era lwalero obuyukwe tuli wadde wadde koti bacha saddaka bantu tutadde ya amanyi tusula bweru lwa government ya president Museveni ne police esitukiramu sebo mukamu wangu kyoli esimatide wanga ni ku police mbera ko nyo ebisedem singo imbera ku police eteka lyugamba enti omusawo wekinansi toyingira mu bya government mubulire nga awulira ya anti awulira mugambe mugambe mutunulira mugambe mukama wange omusawo wekinansi ya akolagana abwe kinansi banne soso kuingira mu songa eza government buyukwe sepko chechibina chafe anda Uganda nedagala lyayo ne unye omusajja omukuru obutamanya programu elimu buyukwe na tamanyani
atudde ku mutto ogulwanyise kitta bantu gwatudde naye wano ku polisi nze nkusangayo nnyo era nkuyitako nengenda wawawawa nenkola ensonga zange olwaliro njagala tukiriziganye gw'oba olina obukyayi ne polisi ne gavumenti excellence Museveni buwo naye buyukwe buyukwe babadde batemula abantu gwe tokirabangako kati wafuuka wa polisi muzeyi essebo ndi musajja omutendeke ne certificate njirina oli wa polisi oli wa kinnansi ndi musajja omusajja defense owabasawo b'ekinnansi amanyiddwa gavumenti ne polisi muzeyi okitegedde awo byayogera ebibye izisinza kumatira kubi byayogera nze ye agamba nti ye akatwala district sebo nange ntwala district in the secretary FDC district era nange ngenda kujja ku bya MP ku municipality bano ogenda bago bayo bofukire MP twagala amateeka ga gavumenti abasawo b'ekinnansi bye batukoze ebibi bingi kangede ku nsonga endala esembayo ettaka nawulidde ku radio ettaka lyaffe ery'enjero minisita otafire kahinda omusajja muyivu nnyo naye simanyi nsonga lwaki abantu abo kabira zibiri ne bajja nti batunyaga ebintu byaffe kabira ki otafire ndoza oba munyankole oba munyarwanda simanyi bulungi abasinze obungi mu gavumenti ya Museveni batunyaze amataka gaffe naddala mu Buganda siri basonga lwaki tebagende waabwe ne banyagako amataka banyaze lyawa njero itaka lya gavumenti yabadinye ku radio byayogedde nizo singa wembeera kumpi naye tukubaganda bikonde ayogera nga tavaako yalowooza nti ye katonda oba ye Museveni ettaka yalitwala ye yagamba mugende mwetuge omukulembeze otafira mulamulaga oba mukola mugende mwetuge kale gavumenti kyeno kyekagiwa ekitiibwa ffe ne bananyinisi ettaka lyaffe tolyagala otafira nga mpolera ettaka lyaffe tolyagala webale nyo eryaluddawa liri njero njeru njero obadde ogaba banyaga eryawabbo bagende ewaabwe ge banyaga soseeno okay tuli mu programu mudala tusinzidde leero lugazi muzeeyi ogambye gwe muzeeyi ani nze wambeede Richard secretary FDC district era nembeera paraligo foundation human rights esambya wetugenda okutandikira katumulemu katono ate tukomawo tuvaawo programu omudala ekyagenda maaso